kale tende tende omukwano gulinga omulimu tuli bulungi naye omukwano gulinga omulimu bwoba ogufuna abakyala kiri kiteeyo naye tolumala okugufuna byetulayira abasinga tuyendabira mikwano nina ensonga zange zenjagala leero twogere waliwo empeerezawula nkakasa talimwe tezirita wanyi wandirayira nti no kuba kati nina obusente era wandirayira nti no kuba kati nina kuma wanyeyo wandirayira nti no kuba kati ndi sele buno busente bwenina newaga bugenda kucanga sibulina n'amaanyi genina newaga bugenda kucanga sigalina n'erinnya lyenina nga sele bugenda kucanga teriyamanyi naye mukwano abakyala gye buitwimbamu bwendigwawunga sinede layira ntyoboli sigalo tanjagala layira jatula mulwatu nti siri naye tutuweriri gwanga sokisi layira ntyoboli sigalo tanjagala layira yandirayira tinakwagala kuba ebbeere lyolina kati era yandirayira tina kuba kabina koolina kati kyalimubuza wandirayira tino kuba figa gyolina kati ekuba ebbeere lyolina eryetutu bugenda kucali gwenga sokisi nakakabina koolina kati lugenda kucaka gwe kongolina luba kafiga koolina kabakuba bugenda kucaka gwe woofu naye mikwano abakyala bwendigwawunga siina yadde layira ntyoboli sigalo tanjagala layira jatula mulwatu ti nange tutuweriri gwanga sokisi layira ntyoboli sigalo tanjagala layira amazima mu bulungi n'emubi obugalo buliwo abampagira abagiraizo nti mpubiraka akalulu kawulire sikwagalako se sikwagalako sikwagalako bulungi njagala muntu ali mugwe ezo sente tezigula mukwano banji bagaganga nayo mukwano ti nange sikwagalako bulungi ze sikwagalako kabina sikwagalako kafiga njagala muntu ali mugwe munda biteyo mukyala mbabuze munaziramu bwendikyusa empisa bwendisajjalata bwendikaddiwate bwendizaala ebbali nange bwendikyusa empisa bwendikaddiwate bwofuna nsinga bwendibasizala nze siri sibulako mwebale kuwagira walukaga siri bakyawa naidde abayimbi bangi abayimbi bangi pulo gayo yenze nkugambye nga soda sanukula gwe nabanze na tototota gwegwegwegwegwegwe abakyala balina okufiga kampulira kalulo gweraba nina okusasulira namweno kubanga ojagadde nyonyonyo yakutenekala buyo gwe teriyadali kubakaliso oba bukadde nga kyuse mulungi newali kukamu amanyo yadaba musegeterera mangi teryanizi jansa wano kubanga be we onjiridde nabwe ndala tobangako kulagwegwegwe labeera abeno wampakasa mu running crazy akola kyokubeera kinawe kakibe kikima baby I'm ready olina mavuganyo lyoti zereka nkubiite yegwesanyu muze laba love you truly abapita musoreyo zesimanyiyo mudi enamusososo gridi nikumata segomba bungi eno temusayo nsubi agamalo temugasa nkono womuwage eneno jasido muko
Baromesa mundu nobusale Tebakulima mafule bigambo Mana watabu za mapange misango Mwenigena nisigana nize kumuli yango Tulire vya nasikisiza nebirungo Wapango sambo rari kwezi Wakona sokubena tinawe Achive chichima baby I'm ready Olina babu kanyoli otikwe Digide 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 Kwe Eh Ay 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 Komo kwano golutindo Zeneli pia kwano kumugongo Naona lave ya kaujo Na yesuri saweti nga kaundo Atibulicho ya gala baby wadeto chisavye uwerire Mali masibye bukokono wafere wa mkwano Wanji kwata mocheno Yaze nkugambye Nga soda sanukula La wanze natuala Figayo Bieno itange vidotu Biono bibino wanonda wako Sembele no mkwano tofawo Womo koyengandirako Thank you, I love you so much Kaimbi temwe pa madam habana bolweza Abachala balu nabamba tumide Kaimbi temwe pa madam habana bolweza No mami wako nilamu wajani mikisa Mchabela na ui, evi tubitambula Emi ni mjesu mulula, esi mbizi ngila Temuli mumbela mbi, wajani liziki webale Reza le wa mwilu anoka, walutabula mnebiu O mama ya choye yo mwami alete Sabacho sabo mwami alete Emi mkitambula buluji Nemela mkitambula buluji O mama ya choye yo mwami alete Nemkazu mwagari ya nabuleza Nijukira nyembe na mewali Ngatona mufuna Evi tumbiko zemembi Atani aluleta Janabalweza lwewawe Niziki ya jenayo Chasabo chimuwa mana wabani Yanarecho kebo Mugambe hani Tuchakareko wabili Omuwane no muwanako Niko madira chikumi kuchinanyo Yoya choyo yo mami alete Janabuleza Sabacho sabo mami alete Wanaboreza Evi tuvitambula buluji Wanaboreza Nemela vetambula buluji Wanaboreza Oh mama ya choyo yo mami alete Wanaboreza Ndozo wango lweza lwea naba ya tarika mune pumbu Nzebola banalibubi Nalinga baka pere Kuchemu sabale yonga yara yankuba Nefuno mana webuduba na budu Oleza leka kutoba na geru anoka Asirwe buma Oleza leka kuto Owe mamba wana ye Mpana leka kuto Zijukia mwje nalisula Nakati jensula Nemu wanati mama pesi wanaboleza Elala kasa iditi muane Wanaboreza Evi tuvitambula buluji Wanaboreza Nise kungu Wanaboreza Nise kungu Wanaboreza Banange mwebali okujo kwa gira Saa mafia suwa lukaga Mwakama tumukubile kubu galobu amanyo Rawa lukaga chakozi Mwebali nyo walukaga ya limina kukadongo kamu Na mwleme zako Irana lagaba antunti muyimbi wa amanyi Mwaka kumwaka Teri mwaka guitaonga walukaga taina hit Tumukubile katika lulu la hit zako ba Walukaga le mede kunyimbe zibuli liraba antu Songa nuku we mula yandibadaku imba Kubana abawe mulolumu Bafu na ababa angala
naye walukagana alemera ku nyimbe zibulirira abantu n'okwagala Ssaabasajja Kabaka waffe nakyo tumukubire ku ngalo. Kanyimbe akayimba kala kamu ebirungi byofuna entalo zowangula kisa kya mukama oyo mazima noyambuke ddala paka eri gye batasuubira kisa kya mukama oyo netogayita magezi bano sibasiru mukama yabageze n'obuwamanyi mwali mwali mukama mwali nagwo muwejene nani bade basangawa mwali muluno mwali nagwo muwejene tundeko nabalagira mwali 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 Yesu nani bade basangawa kusaba wetunulile jukire lijovude mukama alina amanyi bazadde bo batobanganga n'olumufiiza abula ebiseera ebyo kisa kya mukama teerabira banaku olaba naawe wakulondayo n'obuwamanyi mwali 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 Yesu nani bade basangawa nagwo muwejere obutegulumizanga kitwalenga kikulu mukama manyanyiga sigwe asose kudala eryo sigwe asose mubamanyi abali mbwetavu mukama akuberetewo nze nanga mberetewo mu lugendo lwange mwali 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 Yesu nali bade mbasangawa mwali mwali nago muwejere tudeko nabalangira